حي على الفلاح. Masjidi jamia Nyanama jumekulembedwa mu Sheikh Omar Bukhari ngona koti de abayisilamu okwetanira okwogera kuri nya lya Allah nokubera nemikwane gibasembeze lyo mutonzi abogere nyoko Allah basajjana abachala adallahu lahum maghfiratan ajran azima bajameche atuleketa kunsi kinene kisinge mmere kisingo kuwasawa abantu abawangala kunsinga tabaina abana kisinga sent Chisinga byonna singa ofuzi chisinga mundu chisinga bayine taka Sheikh Umaru avumiride ebikolwa ebyeko ebichase ensangi zino omulyetemu entalo kyagamba nti kiva ku bantu okusulirira dini yabwe Allah reso obunyigo muno musi kuva din tarku din kureka din bajama fa'lamu annahu la ilaha illa Allah ensefu kuse temaze ku Tekomye kufukuka ensevu nze ewunye ekivundu n'abasirikale tebagasa bati ababa kuma alhafidhul hakiki huwa Allah omukumi wa mazima Allah bamalaika tebali yanguzi tebanyiga budegadi anyiga nakube sasi Nakuba amanda olwokuba nti tusemberedde okujaguza Eid al-Adha onabolidde abaisilamu obulungi obuli mu kusala ebisolo n'okugabira kwaba batalina mu bikujjuko bya Eid eno omuntu okuyamba omunawo omuntu kyamwadde kabla ayakala yadi sai nga kinakugwa mukono gwa wadde kigigwa minjadillah mukono gwa Allah biyadillah Sanchi Allah ya sanchi kwangu sanchi za munu Baganda banga basi Rwanda Mbasebeleze naku zinu za kugaba Za kusadaka Embuze yao wakati wali kujisala Mwina famu wali kusala Aba waye mali zawe Zakatu fitri kuwayo Zakatu mali kuwayo Sadaka kuwayo Ebirabo kuwayo Sheikh Umaru akangudde ku ddoboozi bwatuuse ku bavubuka nga bana bakalaatidde okuva ku bwononefu n'agugumbula abazadde obutakaluubiriza balenzi nga basazeewo okuwasa bawala baabwe bannange ensizi obwononefu mugive mavuka bampuliriza abavuka muve mu nsi y'obwononefu abakyatuve mu nsi y'obwononefu okuwasa maama wo taata wo yali mugagga aba ne babeerawo abaana ne badiba bagala basajja bagagga Embaga ya Fatuma yali ya bei ne yebere ya bei balete ente balete fuso ne badiba ne makoro bonefu basajja mukendeze bintu mu sababu vuka bayamba abana bamale kubera ba malaya inshallah nanyiga covid yava kuono nefu zina na liwat bisiyaga na bisi bana kuwasa Bwabadde amaliza onakutidde abayisiraamu abalina obusobozi okulambula ennyumba ya Allah y'emizizo nga bakyalina embavu n'obulamu Yalinga business agano okukola ya hijja. Guno mwaka aganyo okukola ngo ino busobozo ogojo no tukayo. Ngo ali kuristi. Izirayiro akwe munyaragamba abadde ki Musa, abadde ki Sauda, abadde ki Ali, Umar abadde ki ngagenda. Omusajja ngagenda ngaye bagenda ba muzata na abalala bajja. Vega Sadati Delta TV amasukulu.